tuli wano nga polisi ekoze omulimu gw'amaanyi ng'ekwata abanywi b'enjaga egudde mu ssamba wano nawola abayokezza nsonyiwe bakutte enjaga ababadde bakinywa bonna enjaga ekutte abapoliisi ndi soba amsoba enjaga ekutte abapoliisi babiri badde basaliikiriza mu ssamba lya poliisi sorry nga we mulaba enjaga ekoze kinene nnyo mu kutaasa poliisi enjaga